era kyovola ezimu ku hikam lwaki abasajja nabi salama yabagamba wobaba inajava kakubenga kuva ku mulimu agambe mukazi wenzuno nzija mudakika nanja kubawo kazi yeteketeke agire niyo kutuke wakango mukazi awunye omukka awunye omukka tanna nababwa deno bami mukazi watu tuvula abakyala abasajja tubagamba kirungi nnyo mukazi bobala kwaddo busobozi omutedewo ku mukozi kubanga omukozi tajja kkolo omukazi si muddu abakazi bagenda mu bufumbo kutuyoyota engalo zonna nga ziseera era ekyo ebimu ku biwasa abasajja omukazi akola n'atuuka ng'entumbu ekaluba eringa eya boola ng'encaca zokka zisala essuuka kateri musajja agumiikiriza abakazi bafaanana bwe batya kati atanoonya bali eri abo bakunamira ababa mu kibuga batambula n'ebisawo n'ateekako gundi kubanga ye aba atagetinga basajja b'abantu kati Aisha agamba nabbi n'agamba sana'atuhunna atazayyanu laka nabikoze nkole ki nkwewundire nabbi yambuuza ekibuuzo atu addiina zakata hadha obiweera zaka la ilaha illallah byakwewunda ni nabbi yambuuza bisasulira omusolo osasula omusolo buli mwaka kubanga gw'oyambala golodi oyambala engoye bukadde bubiri bantu bangi tebalina kyebambala omukyalo omulala kanjogere omukyalo omulala ndeeta ekyokulabirako omukyalo omulala yajja atati ibuna basa agamba atati mura'a inna mura'a atati nabiya sallama wa ma'aha bunatuha omukyalo yajja eri nabi sallama ng'ayina muwala we wa fi yadi mura'atiha maskatani ghalidhatani min dhahabin nga ku mukono gwa muwala we ayambadde ebikomo bibiri bya zaabu nabi sallama n'amubuuza atu'utiina zakata hunna ebikomo ebyo biweera zaka obisasulira omusolo qalat la n'agamba nedda nabbi yamugamba ayasurruki ayusawiraki llahu bihima siwa yauma alqiyama siwaraini min naarin kikusanyusa okubeera nga allah jalla jalaalu ebikomo ebyo agenda kubikufulira ebikomo ebibiri ebya jahannam nga byamuliro allah kasukemule kubanga allah yagamba waladhina yakinizuna dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabili llah fabashiruhum biadhabin alim yauma yuhma alaiha fi naari jahannam fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuku ma kuntum takinizun nemwina kesi zengoye abaana abawala abeera ne kesi zengoye nnya wali olugoye lumala emyezi ena naye abantu bangi tebalina bibambala lwaki tweyambyeko nemugamba amira waffe owaddaawa engoye zino abalijje ninoobeera n'engoye zootayambala teyazenga ttaana lwaki temusadda abantu bangi tebalina bibambala abakazi abakulu mulina shariya zemutakyayambala gwe olina shariya taatawojja kunoga zebyo sibyambala naye waliwo omukazi nga nebamuleeta ekigoye kya 14 akyambala ne lwaki engoye zemutakozesa lwaki temuziwayo fi sabiirillah engatto zemutayambala allah jalla jalaluhu n'ateeka ku akawunti emirimu gyammwe emirungi tubuzeyo eddakiika 15 sokka tumale okusaala era bwe tumala okusaala sigenda kutula omanyi samanyira kusomesa nga ntudde nze namanyira kusomesa nga nyimiridde seka saadi kalifani omusajja akyayina amaanyi ne bw'atuula allah aboggola era oyo namugamba nemugamba wano ababuggola wano mu kibuga seka omulubakaali seka saadi kalifani omanyi nga nemugamba ali awo tosobola nakwebaka ye nga webaka oti nga seka saadi asomesa aboggola eddiini eno erabikira nnyo mu kuleka allah bye yagaana ebintu bineeno allah jalla gye bye yalagira okukola byangu okusaala kwebikira omuntu ayinza okuba naye okuleka muharamaati okuleka allah bye yaziiza okuleka obwenzi tekigana mwana muwala kubanga asaala eswala ezi nga n'ekikaya kwekiri naye ng'obwenzi bwagaana Allahu akbaru